weewaawo twandikoze lubaale singa tuba tutegedde bye tuloota, era twandibadde tuvuunuka nnyo obuzibu singa bye tuloota tutegeera amakulu agabirimu, obubi n'obuzibu. Akati waliwo wano omukyala, omukyala ono mugwere kyokka by'aloota tabimanyi, era ebisobola omuviiramu obuzibu. Kati twagala tubiwulirize tulabe ddala ddala omukyala ono anaasobola okuvuunuka obuzibu. Kati katubiwulirize. Jjajja, neera ne ndoota nga mbadde nva waka ewa bba wange nga ngenda waka ewaffe, ne nsanga abasajja babiri mu kkubo. Omusajja eyasoose yabadde asolooza mabugo, n'angamba, "Saala, tuwe amabugo, tufiiriddwa ku kyalo, tuwe amabugo, tufiiriddwa omwana." Saamuzeemu ne muyitako ne neeyongerayo. Kaakati olabye omukyala ono alina ebbanja ly'okubikka omulongo kizza. Kyokka ate bw'omala okubikka omulongo kizza oba bw'omala okufuna ekirooto bwe kityo, siwaddira oba olina kumanya nti Kabaka mmanja. Okitegedde? Bamusaba amabugo, basolooza amabugo, naye nga main point bafiiriddwa omwana oyo mulongo kizza okukubikka. Siwaddiiru oyo Kabaka yalumuuna omukyala. Katwagala tweyongereyo tuwulirize. Kati nabadde neeyongerayo neera n'ensanga omusajja omulala nga naye atudde, naye n'angamba, "Saala, twagala mabugo, tuwa amabugo, tufiiriddwa omwana ku kyalo, agudde mu kinnya." Okitegedde? N'omusajja omulala naye namuga, "Tufiiriddwa omwana ku kyalo, tuwa amabugo, tusolooza mabugo, agudde mu kinnya." Ekinnya kye ki? Ezo ze nnyanga eziyita omukyala ono okubikka. Kati katweyongereyo. Kati nze ne mugamba, "Nze siina ssente." Ne musongera ku bba wange ne mugamba, "Bba wange wuuli ali mugenda kukola, bw'anaaba avudde ku mulimu ajja kuwa ssente z'amabugo." Kati nabadde ndi awo nga nkyamunnyonnyola nti bba wange yagenda omuwa ssente z'amabugo, ate omusajja eyasoose naye najja n'atandika okungamba, "Gw'otumye ssente z'amabugo, naawe w'olifiirwa tetujja kubaako kye tukuwa." Kaakati ndowooza owulidde. Otumye ssente z'amabugo, naawe w'olifiirwa tetujja kubaako kye tukuwa. Ekiseera kijja kutuuka ng'oyagala oba ogambe nti, "Bajjajjange nsaba kunkwatirako, nsaba kunnyamba mu kino ne mu kino bakiri, nga mpaawo akwanukula." Empewo zo zikoze nnyo okkulabula. Singa olifuna obuzibu, singa olifuna obuzibu, singa olisanga ekizibu kyonna, tewali ajja kuyama ne bw'olikoowoola lubaale emirundi kakadde. Kyekyo kye bakugambye. Kati katweyongereyo tuwulirize. Omusajja ono ne mugamba nti, "Essente, nze siina ssente, ono akubuulire akubuulire kye mugambye." Nze mugambye nti bba wange yagenda obawa ssente z'amabugo, mmulinda akomewo ave ku mulimu ajja kubawa ssente z'amabugo. Kati oli owo eyasoose yakirabye bubi n'atandika okuyomba, "Naawe w'olifiirwa tetuli kusondera ssente z'amabugo." Ne muddamu n'obukambwe ne mugamba, mulekangayo okumpa ssente z'amabugo." Kaakati endowooza zaffe ne bye tubaako mu nsi ebiseera ebisinga bituggya nnyo ku mulamwa. Omwoyo gw'omukyala ono si mwetegefu kukola lubaale kati. Omwoyo gw'omukyala ono gukyalina ebimutwaliriza eby'ensi. Owulidde, omwami amugambye, "Otumye ssente z'amabugo, naye naawe bw'olifiirwa totusabanga ssente z'amabugo, totutegeezanga ekintu kyonna, n'agamba mulekangayo." Kati bwe abakyala b'osanga ng'ali ku kitanda, yalwala kansa, yalwala bulusera, yalwala puleesa, buli kibi kyonna nga kiri ku ye, naye nga teriiyo mpewo esobola kuyingira mu kintu ekyo nga zonna zaamuvaamu. Bantu bwe batyo tubasanze nnyo.
Kale obutamanya bye tuloota kintu kibi nnyo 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 nnyo, era tasobola kumanya nti mpewo ze ziri mu mwewerera. Waliseera wajja okutuukira nga ayagala oziyita, ayagala okukola lubaale, ayagala okwetereeza naye nga teri musambwa gumwanukula. Kati jjajjaawe nabadde enzira y'ewaka n'ensanga omulenzi mu kkubo, yali boyfriend wange. Omulenzi oyo n'ankwata n'atandika okumbuusanga mu bbanga nga wambuusa wambaka wambuusa wambaka. Kati we twatuuse mu kkoona n'aŋŋamba nti waliwo bye ŋŋenda okwanjulira. Ne mugamba be baani? Kati nagenze olaba nga mu maaso baŋŋamba okunnyanjulira nga basajja baddugavu nga baali bakutte emiggo nga balina n'ente balinga abalunda ente naye nga n'ente za bbulaaka. Si ekyo kye mugambye? Kabaka amubanja. Omulenzi abadde agenda mubuusa nga bw'amubaka boyfriend we gwe yayina. Oyo Kabaka. Ka video kamu kalina editing etudde mu kintu kimu n'ekitegeeza ebintu bisatu. Okitegedde? Omulenzi agenda mubaka yali boyfriend we oyo Kabaka. Amubaka nga bw'amubaka. Okitegedde? Bamuwa okumanya n'okutegeera nga lubaale akyalina ekisa naye takifuddeeko, kigenda kutuuka kiggweewo. Era bamwanjulidde ababadde mu maaso babadde baddugavu nga ne bye bayina biddugavu. Nga waliwo n'ente eza bbulaaka. Oyo Kabaka bulamu yabanja omukyalo ono. Kati mukungamba bw'atyo n'amala n'ambuusa omulundi omulala. Bwe yambuusiza mu bbanga ne nkomawo mikono gye n'amala n'ankasuka eri abasajja abo we naviiridde mu ffako obwo jjajja yansaba kumanya na kutegeera. Okitegedde? Akati omusajja yamubuusiza omulundi omulala n'akomawo n'amubaka n'amala n'amukasukira abasajja abo. Babadde baddugavu, bambadde bya bbulaaka, nga waliwo n'ente nga nzirugavu, n'akuteeka mu mikono gyabwe. Mukyala ggwe, manya Kabaka, bikka Kabaka. Ekirooto ekyo kyogera Luganda ne bw'otandikibuuzizza wano ku mukutu. Ku yintaneeti kw'ebiri bijjudde, oba osobola okwennyonnyola n'ofuna okumanya n'okutegeera eri abantu ababuuza ebintu nga n'okubisoma bulijjo babisoma. Okitegedde ng'akumalira biseera. Bikka Kabaka. Tewali kati wano nti noonya kumanya na kutegeera ebintu bino tubisomeseze enkya n'eggulo buli lunaku. Bikka Kabaka. Okitegedde? Kabaka akubanja. Okitegedde? We namusinkanye yabadde n'eddagala mu ngalo. Kati eddagala lyabadde nalyo mu ngalo. N'atoola akakuvirizi n'akampa. N'angamba kano kakuvirizi katwalire taata wange mu katale. Kati nze ne mugamba nti nze siri kuddayo mu katale saa zino. Ndi kusooka genda waka ndyoke nkomewo mu katale. Kale kansu n'angamba kale genda bw'onaaba okomyewo ojja kumuwa akakubirizi. Kati yabadde n'ebyennyanja ebirala. Ebyennyanja n'atoola ebyennyanja ebyo n'abiwa omusajja omulala n'amugamba bitwalire taata wange ali mu katale. Kakati omukyala ono akakumirizi ke bamuwadde kakumaakumansonga bamugambye katwale waka oba katwale mu katale. Bamugambye katwale mu katale n'agamba mmala kuva waka. Kati ono omukyala ebyensi bimusingidde okutereeza by'alina okutereeza. Ate ayogera ng'omukyala omukulu naye ku malala kwatudde. Tamanyi ki ky'alina kusooka. Bamuwadde akakumirizi. Akakumirizi kukumaakumansonga kumala busungu mu lubaale. Ke kakumirizi. Okugenda okubaako ne kyeweetereezaamu ke kakumirizi. Oli amugambye katwale mu katale. Mu katale ky'ekifo ekibeeramu abantu abangi. Akatale by'ebifo nga bw'onoogenda mu mbuga gy'osanga abantu abangi oba mu mbiri oba mu nsozi ke katale. Bamuwadde akakumiriza katwale mu katale. Omukyala ono agambye obudde bw'okugenda mu katale
sibulina mala kuva waka. Kali soke ebibyo ebyabajjajjabo bisembyeyo. Kali fe tukulinda tukulinda madda katika tuwulirize ekibuuzo ki aine ekibuuzo katika tukiwulirize. Osanga n'ekibuuzo kino kinaamwongera okufuna okumanya n'okutegeera. Jajja okubeera ng'okaaba mu kirooto oba ng'oli musunguwavu nnyo mu kirooto oba ng'oyombera mu kirooto kitegeeza ki jajja? Kakati okubeera ng'okaaba mu kirooto oba ng'oyombera mu kirooto oba ng'oli musunguwavu mu kirooto ogwo muzimu. Wali tulabye nti Kabaka akubanja, okitegedde? Era ne tulaba n'ente enzirugavu n'abasajja bali mbiddugavu. Oyo Kabaka akubanja era y'alina okuteera obulamu, y'ente eno enzirugavu. Kakati wantulabye nti okukaabira mu kirooto kye ki? Okukaabira mu kirooto ge maziga g'otajja kumalawo singa ono batotereezezza bajjajjaabo. Ogwo muzimu, oliko omuzimu naye nga teguteredde. Omuzimu gwe gukulaga okukaaba, omuzimu guleetera okweyayamula n'ojja ebiyengeyenge mu maaso. Omuzimu gukulumira mu liiso ery'omutwe sayidi emu, mu mutwe nga omutwe gukusimbira mu liiso limu ne lijja amaziga. Ogwo muzimu, omuzimu lwe baba guyita gusooka maziga. Emisambwa tegikaaba, emizimu gye gikaaba. Okuloota ng'okaaba mu kirooto obeerako jjajjaawo nga tateredde era nga naawe akuwa obusaasizi. Lwaki obonaabona? Nti aba ategeeza nti singa obadde otegedde ekyokkola oluusi tewandibonyeebonye, oba omukwasa ennaku oba omukaabya amaziga. Okusibisera ebisinga emizimu gikaaba ku lwaffe. Emizimu gigenda ne gibeerayo nga misibe naye ng'omuzzukulu tategedde, ate ng'emizimu egyo gyalina ensonga ezaaliwo ng'abantu abo bakyali mu bulamu bw'ensi eno ne batatereeza. Kati omuzimu bwe bagusiba eri ng'oba bagukuba nga bagusiba, gusitukira mu ggwe gwe gwalonda mu nnyama yaagwo. Kitegeeza omuzimu ogwo lwe gubeera nga teguteredde oba toteredde, lwe gubeera nga gukaaba naawe obeera n'ebikukaabya, lwe gubeera nga musibe naawe oba musibe mu mirimu gyo. Kati okulota ng'oyombera mu kirooto si mulala y'ayomba jjajjaawo, y'ayombera mu kirooto. Ebintu ebisinga obungi mugende nga mubyetegereza, mujja kumanya ekibaluma, mutambule mwezuule. Jajja, nafunye obubaka nga mbadde ntambula mu kkubo ne nsanga mukakitanga omuto ne mutabani we, kati we nabasisinkanya mu kkubo nga ndi kubayitako ne banyingiriza ne bambuuza lwaki tobuuza, lwaki oyita ku bantu nga tobabuuzizza? Nze nembagamba nti nze nina ebizibu byange ebimala kuva mu buto binsumbuwa paka kati binsumbuwa, kale we mba sibabuuzizza mwe mumbuuze. Okubuuza tekuli kusooka, nenva muvako obwo. Awo nenva muvako obwo. Kakati nga bw'owulidde muka kitaawo ne mutabani we, ye mwana ono mu odi eri eyasoose gwe babadde bakubikira, gwe babadde basondera amabuku, ye Mulongo Kizza. Muka kitaawo ye Kabaka, ye Maama Nabinene, ye muka Kabaka Bulamu, ye Maama Nabinene. Okitegedde? Omwana ye Mulongo Kizza, lye ddoboozi lye twasoose okuwulira ng'osanze abasajja bakuŋŋaanya amabugo. Okitegedde? Kakati ne bakubuuza lwaki otuyitako nga totubuuzizza, n'obagamba mundeke nina ebizibu byange neegendera. Okubuuza tekuliko kusooka. Ekigambo lwaki totubuuzaako, lwaki totubuuzizzaako, kye kigambo ky'okubeera ng'ensonga z'abajjajjaabo oyitako mpite nga toziwadde budde, toyagala kumanya. Ensonga oziwulira, embuga oziwulira, embiri oziwulira, ne weesuulirayo gwa naggamba. Bakubuulira ebintu bya lubaalo biyisaako amaaso, weewugguusa, weefuula abimanya ate nga tobiteeka mu nkola. Kwe kubayitako nga tobabuuzizzaako. Kati era obagambye okubuuza tekuliko kusooka, mwemba mwagala mumbuuze. Kale katukuteekeko abiri ezenkanankana n'ebisiki tezaaka. Naye nze mbadde nkuwagaabuwa, tereeza ensonga kubanza endaba lubaala akugambisa busungu, ng'olaba ng'ebyokusaaga, olaba ng'ebirooto. Naye nze nkuwagaabuwa, ndabanga lubaala ayogera mu bubi, ndabanga ayogera mu bubi. Ekiyinza okujja mu maaso awo ojja kukwasaako ebiri. Okitegedde? Mukataatawo n'omwana
bakusanze n'obagamba gwatuyitako ne bakugamba gwatuyitako bwotyo lwaki totubuuza n'obagamba okubuuza tekuliko kusooka muba mwagala mumbuuze okubuuza ku muntu kye kitundutundu ky'okuba nti okimanyi nti oliko empewo naye nga gwe ebirowoozo byo n'ebyensi bikutwala tofaayo kunoonyereza kikikuluma tofaayo kwebuuza kikikuluma ke kagambo lwaki otuyitako buyisi nga totubuuzizza okubayitako buyisi z'ensonga z'abajjajjaabo okuziyisaako amaaso okitegedde n'oziyisaako omutima naye ng'okimanyi lwala akuluma naye nga mwaka ku mwaka ogamba bangamba ndiko empewo mwaka ku mwaka ogamba bangamba ndiko empewo nga tofuddeeyo kugendako ko kwebuuza kiki ekinnuma era obagambye nze nina ebizibu byange mbonyebonye nnyo okuva mu buto ebintu by'obagamba be baabikuteekako yo lubaali yakuluma okuva mu buto nina ebizibu byange naye bo bagamba lwaki totubuuzaako lwaki tokyama n'otubuuzaako lwaki otuyitako obuyisi okubayitako obuyisi kwe kuyisaako ensonga z'abajjajjaabo amaaso n'oba nga tosobola kugamba nti n'olunaku n'olumu olufiirwe ogenda obeeko ky'omanya n'obagamba okubuuza tekuliko okusooka oba mwagala mwe mumbuuze kale nnyabo kale tujja kulinda madda oba baagala bo bakubuuze tetugaanyi kale weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.